Olukungana lwetabiddwa mu bamakanika n'abasuubuzi ba spare mu bitundu okuli Nabugabo, Wakiseka, Nasarod n'ebirala mu Kampala nga lutegekeddwa mu katale Wakiseka. Era ng'omwogezi omukulu abadde Major Emmanuel Kuteesa okuva mu makago gwa Pulezidenti, bamubulidde embeera y'obunkenke gye bayitamu ate nga tebalina waakuddukira. Era tulyobuye feabetise abadde mudala wazi. Era abavubuka abali obubi, abali ekikomando. Baba Nabugabo Sako abakulembeddwa mu Saalongo Tone Kakande awabudde banne okukozesa ensimbi eziba zisiddwa wa gavumenti mu nteekateeka yaayo okukulaakulanya abantu. Kati mujalese parish modu tegenda kufa wansonga tugenda jikwatira wamu tukitambuza nga sente kujiweka ku ground. Kuteesa abulidde nti gavumenti essira eritadde ku bavubuka ku mulundi guno era abasabye okuva mu biboozibozi by'ebyobufuzi bakole okwejja mu bwavu. Weereza omuvubuka atalina kyalina n'omuteeka mu gurupu ne basavinga nga gurupu balina ideas naye tebalina ssente. Kati ezo ssente gye zigenda bagenda kufuna nnyo kye baagala kubanga capital yebatawaanya naye bwe bagifuna business. Where is it?